yo wansi. Kati kupi kwa afika mzigo wa Babodaboda okwakana ku bantu abenjawulo na dalavuzi be motoka. Ne batusaako obulabe singa bera bafunye obutakkaanya na dalango mu kubano atomedde munne. Embere n'ebiseera ebisinga ejawo singa wa Bodaboda alamunne ngaliko obuzibu bwafunye na dalanga liko gwakoonye era banakungana mpola mpola okukakana nga bakoze obulabe era olunaku lw'eggulo twakulaze gula bauza Bodaboda wa Nemengo abakakanye ku Aziz Bashir ne bamukuba ensamba geri n'agayinja wamu n'okusensebula emmotoka ye ng'ono yabadde ayagala kwesimatula ku kibinja ky'abavuzi ba Bodaboda abadde baswakidde nga bamulanga okusowagana ne munnaabwe eyabadde atomedde emmotoka ye. Akoonye owa Bodaboda n'agezaako okudduka kati wuuyo bamukutte so kyekiriwo mu makya wawa. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga avudde n'ategeeza nti kati Babodaboda bagufudde muze okudda ku bantu ne batuusaako obulabe era ategeeza nga bagenda okutandika okukola ebikwekweto ku bavuzi ba Bodaboda abatwalira amateeka mu ngalo. Abavuzi b'ebidduka abeenyigidde mu bikolwa eby'effujjo mulimu abatambula n'ekibooko, mulimu balinga bo naddala Babodaboda bamala gayisa ne ku mukono gwe batalina kuyisizaako. Ate n'ababoda balina akaze nti balina ekkooti yaabwe nti kiggwera awo. Ekkooti yaabwe ya kimpatiira balina okulaba nga bagoberera amateeka amatuufu ne balyoka bagenda mu kkooti. So mugenda kulaba obukakali obuliwo okusinziira ku kino ekyabaddewo. Ono agambye twagenda kukoma kubakwata wabula n'okubasomesa engeri y'okufugamu obusungu. Tugezeeko okubasomesa n'okubalaga engeri gye basobola okubeera abakkakkamu ku nguudo nti ne accident weba ebaddewo osobola okukozesa olulimi olw'omu bantu, osobola okutwala obuvunaanyizibwa ne kamera okukwata ekifaananyi oba number plate oba omuntu oyo abakutomedde. Poliisi ya Nomchibi, BBS Refina, Ageesigika.